bw'ofunanga ekirooto nga mulimu siteetimenti eno gye ŋŋenda okubagamba ku bintu bibiri, manyako kimu, eyinewo ogiwunye oba otenedde obulamu bwo bwonna ofunye eddagala. Kansooka embalaga ekirooto kyono omukyala. Omukyala mu bulamu bwe obwa bulijjo muyivu, omukyala yasoma naye anonyeza emirimu gyagaana, gyakolako ebitonotono bw'ateegola bamugoba, bwe bulamu bw'atambuliramu. Omukyala ono bwe yankubiranga mugamba n'enkola yange omugimu mwenna abankubidde, namugamba sooka osabe, twala obudde, saba, beera mukkakkamu, va ku ky'okuzunga ku basawo, bw'ona amala buli obaka bw'okoze eki bw'ofunye. Omukazi waliddawo akabanga ng'addamu ankubira, naŋŋamba nafuna obubaka bubutinewo buti konza otyo nyumiza. Naŋŋamba nawe balabe nyumize ne bapola zange zonna ez'obuyigirize, nandi awo binsobedde, ntunula bbali n'ebbali siraba waakudda. Mu kinnya ekyabadde bali bafuntukayo omusajja nga muddugavu munene, nansikako empapula zange ez'obuyigirize zonna nakkinda mu kinnya nga waaseka, naŋŋamba tobitereera mu nsi eno paka ng'ontegedde. Ye yasigadde awo ng'akaaba, ku bbali nga waliwo omusajja eyeekwese mu kasaka kali akasikosiko, n'amugamba noonya Shamira ajja kukuyamba. Buno obubaka singa pasita agamba ogw'omwoyo omubi obabbye ebirayo mu mpapula zo, faya faya. Ye kati kansooke mbavunulira obubaka buno. Mukama waffe kinene Ssaalongo yeeyolekedde omukyalo ono, n'amulaga nti empapula ze zasuubira nti zezirina fyukya ye, ate fyukya ye yagikutte mu ngalo, buli kimu ekikyeye akisibye era ng'amubanja okumumanya. Naye tusooka tutunuulira ono yabadde mu kasaka ng'amubbira ku bigezo, kubanga yabadde mu kasaka yeyamuwadde ansi ekituufu eky'okukola. Yamugambye noonya Shamira, teyamugambye okunoonya mukwano gwe Shamira, no, yamugambye okusamira. Simple logic. Kati senga munoonya buli Shamira mu nsi, munoonye Shamira omusamize, munoonye Shamira omunaddiini akuba ebitabo bagye bali simanyi. Bassebo ne bannyabo, bamama ne bataata, bw'ofunanga obubaka nga mulimu omuntu ng'akugamba tolitereera paka ng'okoze kino na kino na kino, va ku baana abakugamba tolisoma, tolifuna mirembe, tolikola kino, n'akomaawo abasingako baababi. Naye omuntu akugamba tolitereera n'akuwa n'eddagala, ebiseera ebisinga ba muntu mulungi, teri ddagala lisinga lya jjajjaawo. Mwegendereze nnyo bino bimuwoza nze nna byerabidde, nze simanyi sibijjukira. Bw'oba weerabira ebirooto, fukamira weegayirire oyo akuwa ebirooto, mulemereko omugambe ebirooto amazima obubaka obuupa, naye ngenda okudda mu nnomo mu nsi y'abalamu mukama wange ng'obubaka bwasiimuuse dda. Nsaba onsaasire waba nga waliwo we nasobya, nsaba onsaasire nga waliwo we nalagajjala, waliwo we nagaana okukola kye wali ontumye. Mukama wange teyali mputu, tekwali kutenguwa, bwali buto bwali butamanya. Bw'oba oli muzadde nsaba nsaasira, mpaayo omukisa omulala, naye ensi y'abalamu entabukidde. Every single day mwegayirire, ye mwana omuwulize, ye mwana ow'empisa. Lubaale tebamumeraako bbango. Tuvuna abantu abali mu madiini be basinga obubonaabona, kubanga b'amadiini gaabayigiriza kimu, lubaale mukuleko, mumereeko ebbango, mulage naawe likakole. Munnange obwakakole, ojja kuva mu nsi eno ng'owooloma.